Okomawo kwa Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri bikyalanda akatambi akayitingana kituufu yeyo oba nedda Princess Sarah Katrina Sangalya Mbogo biki byayogedde ku katambi kano abange mu maaso awo byonna byonna nja kubanga mbikuwa era nja kubanga nta akatambi owulire omwana muwala byayogedde ku bikwata ku Ssaabasajja ate tulaba nti ye Pastor Bugingo munnange yagwefulira omugano okubanga alumbaganya abannakibiina kya NUP ebya Joero Ssenyonyi biyimiridde bitya ne munnamawulire Dean Sava byonna byonna nja kubanga mbikuwa tusako era nkugamba kimu nti mukwano oli ku NCK TV gwaliyo nga tona subscribinga kekade obeere ng'osubscribinga wamala ng'onyiga kade ebisigadde byonna byonna we nkugambira nti tuula kalira nywera mbenga ndikutuusaako anti munnange waneno tubeera nago mu bungi nnyonnyini ddala. Tandike na mawulire aga Ssaabasajja okubanga akomyewo okuva e Namibia. Munnange amasanyu gabadde mangi era nga gayitiridde era nga buli omu yeesunze munnange oboolyawo omutanda ajja kubanga ayogerako eri Obuganda. Naye ate amawulire ge tufuna essaawa ya kakati munnange gamalamu amaanyi. Amawulire ge tubadde twakafuna galaga nti vidiyo eyeetambula oba akatambi akatambula mbuka kadde kajjo. Amawulire galaga mbu akatambi ako kaali kanaku z'omwezi nga 20 omwezi ogw'okubiri. Mwaka guno gwennyini 2024 era mbu Ssaabasajja yali alambulako ku nnyanja Nalubaale era mbu yali saidize na Kiwogo so mba akatambi bakatadde okubanga babuzaabuza Abannayuganda era nno okulaga nti kyandibanga kituufu kankuwa evidensi era ndowooza olaba ennaku z'omwezi zaali 20 omwezi ogw'okubiri nti Ssaabasajja Kabaka asiimye n'alambulako omwalo gw'e Nakiwogo. Era nga wotunuulira gundi ka video kali oba akatambi kali akatulabye akayitingana fena fena katubadde tukyamukiddeko nga tusuubira nti Ssaabasajja Kabaka akomye waneno mu ggwanga aline umbrella era umbrella ya green of which it is the same umbrella eri mu kifaananyi kino waneno n'engoye zeri yayambadde ze zimu ndowooza olaba bwali aka video katulaga nti akute umbrella eyo era nti aline ayambadde zongoye za black naye nga katulaga wano nti ennaku z'omwezi ziri 2 omwezi ogw'okubiri 2024 so awo nekyongera okubanga tukakasa nti mu butuufu aka video kakadde kajjo kabadde batulaga naye mulowooza omumbejja Katrina Sangalya Mbogo ayogedde ki maaso awo nja kubanga nkubuulira biki byatugambye ku Ssaabasajja Kabaka era ddi we tumusuubira okubanga akomawo keeyo tudde w'omusumba Aloysius Bugingo simanyi kikyo oba kye baamukola aba NUP oba ayina mpalana buwalana oba personal reasons oba mpalaniraako awo simanyi naye ebigambo byayogerera bannakibiina kya NUP oyinza okugamba nti obaoliyaawo oba bayina ensonga ze bafa obaoliyaawo talina kyatabavumye oluusi atuuka n'okuwemula naye ng'akola ki yoyo bamu bennyini abatuuka ne bagamba nti bali ebisiyaga ate beebo bennyini abakonda eminga abafunyeeko abaawasizza abalina kye bakoze kikasooke tuwulire ebigambo bye omusajja ono bakugamba nti baleeta Uganda empya bo baali beenoonyeza yaabwe era baagifuna dda buli yali takolanga mbaga embaga yagimaze buli yali tagulanga ttaka ttaka yali maze buli yali tazimbanga yamaze okuzimba bakozeseza emyaka gyabwe gino etaano nga basirwaza abantu. Toina Uganda mpya gy'ogenda kufuna okujjako nga weekebedde self check. Obugingo wamwe simanyiwa ayagala abantu bakola. Obuuze ndi mu reality. Naye munange. Kwandi mu kicupuli. Ndi mu kwerimba. Ndowooza anoonya kubaawo. Ayinza okubanga munanga ayina bakama be basanyusa mu kwataakinga abannakibiina kya NUP. Bingi nnyo bye nkugambye leero bye tugenda okubanga tutunuulira nga tuvuddeko ate ng'oka tuveeyo katudde ku nsonga z'omukulu Joero Ssenyonyi eza 1.7 billion ezo nno zikutte abantu omuwabiro wabula byonna nga bigenda mu maaso bagamba nti munnamawulire ono amulemeddeko Dean Lubowa Ssava mbu ayina abamukozesa mu gavumenti lwakubanga naye mukozi w'ebikolobero nti era wayina emisango gye yalimu
Ere misangejo mbojali minene na yengeji ya jibukamu mbonesa wa ya kakati kuliko question mark. Chibalo uzanti oboli yao beba mkozesa okubanga afleminga omkulu Joel Ssenyonyi. Katu ulize vino kuruenji. Mbade njagala kuungambile gundi, yani ye ntambi. Ntambi. Simanyi wano otu siza yomu baka. Mbade njagala wawa sabula dini wawa sava. Sengati bade chisoboka. Kubankolenti omusajjo ya kubamulina ko busungu ya babana sente zaabo nasulanga abane Dubai ngataba wadde milimu nafera abantu ekisinga kunima kumusajjo dini lwa wasava oluma ti yebikirida mu government enti mukoze tamanyi nti feno aina abana banja bayingira wamana ya kulube ya shule Dubai so nadde saba ontu sibyo baka buneri ntambi omugambe wabasa ulalubowa amujukize nti wali abaana abali ku mawanga abakyabona abonera yeyo bwe yali saloni bwe yatondesa ebibanja bwe yasula ku ddungu nga tabawadde mirimu wabula nga basula ku street batya n'okudda e Uganda abamu bamugulako omusango gavumenti n'emuyimirira naye waliyo abaana abatamugulangako omusango okitegera ensonga lwaki akolera gavumenti so mbadde nsaba ombuulirireko gundi oyo ani ombunyireko ntambi mumpeere message eyo bw'aba asobola ogizimba ajizimbe kwaba asabula ddini lwa wasaba amuddukize okitegeera kubanga olumu pulogulaamu sanga zimpiseeko naye mbadde esaba omuŋŋambire nti ebyo byakola akola bya bwereere ffe tuli ku maziga yatubba sente zaffe n'atusobola ku mawanga nga tutolesezza ebibanja byaffe okitegeera nga 10 omwezi ogwokusatu 2018 yakwatibwa n'atwalibwa e Katwe ku police station awo ng'akwatibwa ki omusango gwali gwa bufere emisango ejoku human trafficking omusango munene nnyo kukwata abantu n'abalimba bwagenda batwala ebweru beyali afeze baali basukka mu bantu 25 ne bamusiba olw'obufere you know obtaining money by false pretense bakwotadde era nga tukyali ku nsonga y'emu tulaba nti omukulu honalebo Rutamaguzi Ssemakula naye avuddeyo n'abanga awe ndowooza ye kiki kyalowooza n'ekyo kyamanyi kituufu era n'okubanga adifendinga omukulu Joel Ssenyonyi katulabe ye agamba ki ero Ssenyonyi kyentandikirako ye ye kiki waliwo omubaka wa parliament opposition alina ofiisi ze ziri awo ku Jinja Road yawa abavubuka sente n'abagamba batandika ku blackmailinga okukola obwo byonna bye bakola opposition very big man in opposition member of parliament awa abasajja b'essente he pays them buli wiiki bakusasula 25,000 bw'obeera ne account ku Facebook ne ku Twitter zisukka mu 10 so kati okuvuma mulimu ku Facebook ku social media okuvuma mulimu era ekikye kasita ye Joel Ssenyonyi bamuyita parliament ya Bungereza yamuyita nti n'alina okugenda ayogereko gye bali wenki nsandise n'ekyo kye mpaako nga ekisampo nti Joel Ssenyonyi the leader of opposition in Uganda parliament ya Bungereza nekula history n'egambo yo tumuyise tugenda muwa 4 hours I think it is going to be in October tumuwa n'atandika okugira omukulu omu mu government bino byenjogera byange n'akiteekamu 5 billions okutanishinga erinnya lya Joel Ssenyonyi blackmail and propaganda era ebyo byonna bye mulaba omuvubuka omwa glow page 10 abalameka they pay them go and do blackmail and propaganda specifically on targeted individuals we bifunga Ssenyonyi byayingiramu just go back example kuba ye mukulembeze wange ekyali leader of opposition Bucha Ssenyonyi afuka leader of opposition kwafuka musango. Musajja atusimanya oba alya n'okulya emmere. Omukubbe mukubbe yayingirira ekifo kyaffe Ssenyonyi mukubbe mukubbe twali tekwetege mukubbe mukubbe Ssenyonyi. Negosanga eyo n'omubuuza duno kati waliwo gwe bagamba kongereyo. Nakasalamu naga kongereyo nawe kongereyo n'osanga omuntu nga apromotinga. Nechatamanyiko bye bye baganda baffe bitambula nenga mbagamba kimunti mweyongera kubanga mwekumira ku NCK TV era gwaliyo nga tonda subscribinga mwatu kekasera obingo subscribinga yes omala ku subscribinga ngonyiga kade era munange ebisigadde byonna byonna nakugambye nti ngo tulo kalira
byonna tujja kubanga tubikutuusaako boterevu. Biki ky'olowooza ye omukulu w'ekitiibwa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gye kyagamba? Bingi nnyo byonna tujja kubanga tubibatuusaako, na pulaani ky'eriwo eya 23rd omwezi guno gwennyini gwe tulimu. Mpola byonna tujja kubanga tubatuusaako mu bujjuvu. Musigale naffe, tukomawo.